Okusaba kuno kutegekeddwa mu makaga ssentebe we Watso Matia Lwanga Bwanika okw'okulonda abakulembeze ba Kereziya nga kukulembeddwamu Reverend Father Richard Sajjabbi. Father Sajjabbi bw'abadde ayigiriza avumiridde abantu abeesiba obuso nti bagwema kinamba n'abasaba okwesabira bave mu kukkiririza mu kirwadde kino. Abantu beesiba obuso ennaku zino mbu ekinamba. Okwesiga bitaliimu. Ati na wamba chikola, nina yamba de sapule. Nuhumda hali, wamba nina kapula hali na bichi. Faza kuti dabantu bonna okunywerera ku Katonda nti yeyeka n'abavunusa ebizibu byabwe. Bwato n'alungamya n'abalina endowooza enkyamu ku Bakatuliki. Oli n'akuvunaana. Lwaki osinza biikira Maria? Bale, biikira Maria tumusinza. Lwaki mukozesa ebifaananyi? Kakati ate bw'ogenda mu madiro gaabwe, ebifaananyi bijjudde. Olulabi w'ebifaananyi birungi nnyo ate bingi. Naye simanyi oba mwami Matiya Lwanga n'omukyalo babisinza. Bibajjukiza ebintu eby'enjawulo ebyaliwo mu bulamu bwabwe ebikulu. Abakuutidde okusoma ennyo naddala ebitabo by'eddiini ey'Obukatoliki basobole okuba abaamaanyi mu ddiini yaabwe. Okusaba kuno kubaddemu n'okubatiza nga n'oluvannyuma abakkiriza bawaddeyo ebirabo ne basembera. Fibi Nabagereka yakusakidde eggwire lino Crab Kede TV1.